Mawulidi gasanyo Sb4 amaze nalangi la pate wawe gendo kubera mbikuletede mumasa omukatambi ine Maama Fiina esanyu jebalimo lya manyi nyo ngawele nkola ya fano kwanda boyuji ka video mbade nsabo kapeleka like kamenga kasoro tambula katukere omuntu yenna eyandegede kumanya kweno information na dala bana ba team Maama Fiina team Sb4 ne team abana abalongo ife ba youtuber esanyu jitulina temubimanyi Sb4 afuse salongo tufunye YouTube omu wa manyi nga salongo kale ngowe natana subscribing nga wikati kumukutu gwa fegu no gowanda boy UG ila gowe nanga olinevi zibu hajimiti walinyo kulo mbiridua gowe nanga olinevi zibu nambeli yawe sembeli 1515 minboxing WhatsApp wajakubanga kulo mbiridua obedengo tele da kale katwe yongele yo nama ulire gafe galero mochi manyi bulonji olunaku kurejo wali yedi mulago ku grade ebera grade waliwe bazalisa kazi anitaida mchala wa Sb4 ya sode kubanga azala abalongo na ye mujukira bulungi before anitaida ngatana aba kuzala ngabula yo weeks 2 kuvanerero kuvani kati Maama Fiina yali yavayo na Swiza Sb4 na gama tino mchala wo wavayo na tazala abalongo ngenda kuwa milioni zimeka abiri ila wabaza abalongo sigenda kuwa milioni abiri Sb4 cha musanyu sanyo nga chila gantino Maama Fiina yalose mbu ya mbuni aniteida agenda okuzala abalongo na ye mchimanye bulungi ntino abaganda baino ngembo gamba ntino omwana tebagenda kala baganda basinga tebatera genda musikani oshegira ila Sb4 ade tachimanyi tino aniteila agenda kuzala chi abalongo oba mumfuna kati Maama Fiina yasazewo na gamba tino agenda kutegeka party esinga egenda okubeerawo egenda okulasitinga naku satu pate y'abalongo eyokwalula abalongo egenda kubanga mbyogereramu nnyo ngenda kuba kupulayingira aka video obirenga okerabiraku amawulire agesanyu olabye ddala Maama Fiina esanyu gyalimu nina okuwandiika buli anajja okulaba ku baana ne sente zalina okuleeta kati mubafudde kyabusuubuzi ate omunabazaala kiri bwekiti si kyabusuubuzi twalanga ku Facebook TikTok okozaladi Omuntu yagamba naga nti Maama Fiina yetenda nti agaba oluzaalo Sb4 ne ani bayina omwana nekufuuka musango Sb4 ntaire bayina omwana Maama Fiina tabanguda amaka ga Sb4 Sb4 yandizaidde omwana omulinyisa mutwa Dubai Sb4 nekimala kibeera mmwe misandemeka kati bwe mamba wa ekinene nnyo wangamba mwaka gujja Nenda iraganya bote musuka mwezi guno. Dere nakuzo mwezi meka. Tuweko deposit. Satu. Omusajja amayo. Satu. Eh? Ngabeko deposit. Tuweko deposit. Kabayo tuweko deposit. Musajja kigere kirwadde mchala alirubuto akawunga ka ayo jijanjaro byansigo. Tuweko deposit. Kuvambi tumyo kuzanya basebo ne banyabo. Tuli mu dunia. Salongo mulemo bagenda tubera atya. Engeri yokumenya. Okumenya ate jukira babira babiri obo ino okugaziya ari kuzo ebintu mpira we babira babiri sokoleke sa mwana akadari ya salongo okoleke ebintu mpira babya babi ogya naze sibitegera simenya ngo kumeka okode mukatu ngo mumenya bote omukono anti katiranga bugamba tokola ki sibitegera wawe ni anga makuru kwa Kabanga gendo menye. Kabaka badde kyo. Gendo menye. Kabaito okumenya. Mm. Ngo mukuba wote. Mhm. Nze mbantu omulumya. Mhm. Bantu okumulumya. Ne kigere kisobola. Okutambula. Oba ofuna bakwadde akantu mu kiteka no sinzira. Tisobola kutambula jiji ne migo. Je nkwata ne ntambula. Kutambula. Katigeza mu ko wanongo badde we basewa kyo abitambulira. Ah okwaba katalo wakane migo ro sibabu ku. Ati katwe ino kwato kuguru kuno. Okulabanga anteira ja no kuba kubako boti ne mukola ki?
Ate na urachi mbamu mbenye, bo mkuba urachi oba. Banga nukubo mkazi nzi. Na yetu soketu ugele kama soketu kama ile salongo. Walai na chivao. Sigana kudamu kubuzanga nyimiride. Sigana kudamu ngatude kuntebe. Sigana kudamu ngakolechi. Nenga buru ugele kama ile salongo. Yesalo. Ono katsi ye tamala gavayo na wana wana na ye holunaku uralido ya vudeo na chikiriza. Tino Maama Fiina alina amanyi agenja ulo agasobola kubanga uwa enzaro. Video yatambude kuri internet era buli omu wenjogira sawa zineno okuja ko mu 7 ne genet mu 7 bonna abasigadde video baajira byedda SB4 buli machi manyi ti yazadde abalongo agoge baita manyi ga balongo oba mumfuna era nga sawa zino wenjogira sawa zineno ono MC obanga metino Mr. TikTok owe Dubai yavudeyo na gamatino nabe Dubai bagenda kujagulizako SB4 muchimanyi bulungi tino SB4 yomuko wa TikTok abakira nyo okugenda e Dubai ne bakola follow up stories edi abana Uganda ababa abana Uganda banawe wemu banga mujukira stories za Uncle McCallnet waneno ku internet byatambula nyo eranga SB4 yasobola kubanga ayamba abana Uganda banji nyo nenga no ja omukulu Mr. TikTok avude nakakasa nti pate jeri era anytime from now nganyongero kujukiza go enata nakumpira kano ka video ka like ka pele ka like abinga ka sutambla ka tukeri omuntu yena kano ka video kono Mr. TikTok ngenda kubanka ko playingira ko obirengo kera bila kona soko muulide byayogera ne ka message ke abana be Dubai musana okubiulira bino SB4 male miezi ebiri nga sina kuita salo ngomala busawo Malabu sawo, muletea babu sumika, bako unda mechivina, emiaka jenko, bweo banga to, omwaka ugunja notuka januari nga toli salo, ngo malabu sawo. Anyway, congratulations SB4, bweza bwa salo ngo, SB4, kaliru gambo, YouTuber, azadda abalongo abakubye obwe buduwe biwanga bibiri, na Maama Fiina totulimba mbugwe ya wade SB4 abalongo bano sinyabo. Ene mbozi jota andi seno mbu nalo se kuva Dubai ya balongo. Ne anyway kongu ziba nango uonyo vumi bwa. Nga mwogere bwa mwebabili. SB4 tazala, Maama Fiina wabaga mbambu agabe nzalo, msao muganda mweyo mwana. Umbe SB4 asiri sasonda manyi. Atabana tuino kuba lula, tuino kuba mala. Tuba malerie maleye china, sivu yoli ne Maama Fiina musawo muganda. Serie ye china dini, ujabato la mchina dini badia kububu wafu wa babalongo babi. Ne moto kajibaku, ne kange dizituwa yonge ya jiku waji kuchimieko. Ono gule bitabio mwenge, nazala walimu ino kumuwe mula. Abe gata, teri agamba yo.